Tusinzira wano ku The Buzz UG okutusako buli kimwe kigenda maaso mu ggwanga Uganda amanya Morio UG era nga buli jonza alionza abakutemu. Naye boba tona bakusubscribing muganda wange soko subscribing awo onyigene kukadde buli kimwe kisobole kubanga kitambula bulungi ddala wabula amawulire agaliwo agakagwawo kiraga nti omukuumi wa Bobi Wine bamutadde byaliwo mu bimanyi omukuumi wa Bobi Wine gwe bayita Norbert Ariho bamutadde. Norbert Ariho mukimanya abadde batugoberera bulungi nnyo last weeks nga 2 emabega bamukwata mu kavuya kaliwo mu bitundu byeyo ebusoga bagamba nti yakasuka kabomu mwakalaba kabomu akali kagenda kusanyawo principal oba Bobi Wine ngali ku campaigns yali ageza kogera n'aba police ngagamba temukuba abantu tear gas kabomu nikajja nekabwatukirawo ku motoka gye yali ayimiriddeko. Naye mwaka kavuyo era abantu balumiriza omukumi wa Bobi Wine gwe bayita Norbert Ariho bali babiri abakumi ba Bobi Wine be bakwata. Naye tekyewunyisa nti ka video akatufu kali kafulumye nga balabye omusirikale eyakasuka ka grenade ago abantu be bava ne bewunya nti kijja kitya omusirikale eyakasuka ka grenade tumulaba mu ka video lwaki ate mukwata abantu abatalina musango lwaki Norbert mukwata abantu bagenda maaso n'okwekalakasa nga tebamanyi Norbert gye bamusibidde babakwata babiri ye ne munne wabula munne yavaayo nga batu bebuuza lwaki Norbert akyaliyo abantu nibasigala nga balinze nga bateka police kuninga bagamba nti omulenzi oba omusajja ono talina musango obujulizi we obulaga nti si yakasuka ka bomu ako webuli mu mute yeyo Norbert wabula sawa zino wenjogerera Norbert bamutadde bamuwadde court bail ku kakadde ka Uganda ka cash bamutadde leero omusajja ajja kuba agenda mpola kwewozaako omulamuzi agambye soko gende soko oveeyo mu nkomyo kuba abasajja badde bamugalira weeks ziringa 2 nga abantu beebuuza Norbert aliwa ali kuki kati kye kiriwo. Naye abantu bagamba nti ebyo byonna government wa police ebikola bagala kubuzabuza abantu bagala kuteeka abantu kubuzabuza Bobi Wine awo kumujja kumulamwa yesonga lwaki ebyo nababikola kuba obujulizi bwe obulaga nti owa police yakasuka ka grenade yako akali kagenda kuba Bobi Wine lwaki ate omukumi wa Bobi Wine mumukwata. Ebibuzo bibaddewo nga bingi naye nga police tesobola kuvaayo netubulira ekituufu ekiriwo era olaba enanga avaayo n'ayogera ebintu nga tebitegerekeka ne Onyango naye n'avaayo kati yeye embeera eriwo sawa zino abantu bana Uganda baagala buli kimwe ekikolebwa kati mu biseera bino ebya campaign kibeere nga kyamazima kibeere kyamazima wabula betuba tugenze mu maaso Bobi Wine sazi no enjogerera abadde akyanoonya akalulu ali mu kwenja akalulu mu bitundu bya Northern Uganda naye ekiriyo kati sazi no ekyakagwawa mawole agakagwagala kanti Bobi Wine abasajja bamublokinze era bamublokingidde mu swamp abasajja tebategerekeka. Bobi Wine ababuuza nti kiki ekiriwo lwaki mutu blockinga abasajja tebaddamu abasajja tebawasonga lwaki bamusazeeko so kakati yeye embeera eriwo principal mumusabire mu ngeri eno gye tulimu etategerekeka ali mugeza okunoonya akalulu naye abasajja era bakola kinene nnyo bagezako kumulemesa so kati tulina okwebereramu okumanya nti akalulu kabeera kabwenkanya era n'obukonge bwayingiddewo olunaku lwajjo obukonge bwayingiddewo mu ggwanga. Mukimanyi bulungi nti mabega kwa abantu bava ne bagamba nti lwaki akakiiko k'ebyokulonda tekawa contract abantu abana Uganda ne basobola kubanga nga bakuba obukonge obwo bwe bagenda kukozesa mu kalulu ka 2021 nabo bafune ku sente era akakiiko k'ebyokulonda kalemerako ne bagamba nti obukonge contract bagigabadda era buli mu kuyingira zimu kusonga ezitambula muganda wange naye oyina okumanya nti weebereramu mukana akalulu naye ate akalulu tekatwawula akalunga kawedde mu mwezi gwa January tujja kusigala nga tuli ba mukwano akalulu tekatwawula bobo ina go supportinga dembe lyogendo mu supporting ne mukwano go baba ina gwa supportinga ebya campaign ate tubiteka mu feeling ndi atono supporting oli ebyo tubireke bafena tuli bana Uganda kyekikiyo baganda bange mwebale nnyo okubanga mukyekumide ku The Buzz UG abatana subscribing awo onyigene kukadde awojja kuba osobola kumanya buli kimwe kigenda mu maaso naye nga tukyaliwo kuba amawulire mangi ge tuyina tovaako.